Obunkenke bweyongedde mu babadde ba minister mu government ya Uganda olwa president Yoweri Kaguta Museven tibuhabulwa okulwawo okufulumya olukalala olwa ba minister abajjanga bwazakolanga ebisanja ebikadde biweddeko nga bangi ku babadde ba minister kati basula bakukunadde nga lumonde mu kikata. Ensonda zitegeezezza nti Obunkenke buzzeewo oluvannyuma lw'abamu ku babadde ba minister abasukka mu 20 okuwangulwa mu kalulu akaggwa ng'ate Pulezidenti Yoweri Museven oba Pulezidenti yenna abamu ntebe aweebwa omukisa okulonda ku bwa minister abantu abatali babaka ba Paalamenti abatasukka 10. Obunkenke mu baminisita era buzzeewo oluvannyuma lwa pulezidenti ku mulundi guno okugaana okuteeka omukono ku kiwandiiko ekikkiriza baminisita okusigala nga bakola emirimu gyabwe okutuusa ng'alonze baminisita abapya nga bwe yakolanga mu bisanja ebikadde. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museven bwe yabadde ng'ayogerako eri ababaka ba Paalamenti banna NRM yagambye nti agenda kusooka kufulumya amannya ag'omumyuka wa pulezidenti wamu ne ssaabaminisita abanaayisibwa mu Paalamenti eyawamu esuubira okutuula ssabbiiti eno oluvannyuma alonde baminisita bagenda okuyisibwa mu kakiiko ka Paalamenti aka Presidential Appointments Committee. Ensonda zigamba nti omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museven tibuhabulu wa sabiti ewedde yakubidde abamu ku bakulembeze b'eddiini wamu n'ab'ebyobuwangwa wamu n'abantu abalala abatambulirako ensonga okubeebuuzaako ku mannya g'abantu bayagala okukola nabo mu kabineeti empya. Ensonda mu yafeesi ya pulezidenti erazigamba nti pulezidenti yamaze n'okwebuuza ku bamu ku bakulembeze b'ebibiina ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti ku mannya g'abantu baagenda okuteeka mu kabineeti eno empya nga kino kyakoleddwa okwewala abantu ab'oludda oluvuganya okugaana obuvunaanyizibwa obunaabaweebwa okulaga nti bakubye pulezidenti obwami. Ensonda mu NRM zigamba nti Pulezidenti Yoweri Museven alikaba baka ba Paalamenti abaali beesimbyewo ku bumyuka bwa Sipiika wa Paalamenti be yasuubiza okuwa bwa minisita nga kino nno kye kyabaviirako okulekera omubaka Anita Among okukwatira ekibiina kya NRM bendera ku kifo ky'omumyuka wa Sipiika. Pulezidenti era alina ababaka ba Paalamenti abaali bawagira Sipiika Rebecca Litwala Kadaga be yasuubiza okuteeka mu kabineeti empya nga kano ke kamu ku bukodyo omukulu bwe yakozesa okusobozesa Lamunyiro Okoli Jekobolanya okuwangula obwa Sipiika bwa Paalamenti ng'akakiiko k'NRM ak'okuntikka akaseeke ng'era bwe kaali kaagala. Ensonda zigamba nti oluvannyuma lw'akabondo k'ababaka ba Paalamenti okukkiriza okwongeza omuwendo ogw'aba minisita olunaku lw'eggulo Paalamenti eyawamu esu birwa okutandikira ku nsonga eno ngezeemu okutuula ku lwokuna ng'embalirira tennaba kusomebwa. Bino we bijjidde nga amawulire gatandise okufulumya amannya agagambibwa nti gagenda kulabikira ku lukalala olujja olw'aba minisita yadde ng'abamu bagamba nti enkalala ezo nfu befufululufu anti bulijjo omwogezi alaba naye ekimutta kuwaayira. Akakiiko k'abakugu mu kulwanyisa ekirwadde lumiima mawuggwe aka National Task Force n'abakulu mu minisitule y'ebyobulamu enkya ya leero bakedde kutuula okusalira awamu amagezi ku kizibu ky'ebbula ly'eddagala eribadde likozesebwa mu kugema ekirwadde ekya COVID-19 mu bannansi ng'embeera kaakano ya bubulwajje obusembeze mmandwa ku lubu. Uganda yafuna dozi z'eddagala 96,000 kyokka nga bannayuganda 78,000 be baakamala okugemebwa ekitaddewo obunkenke ku balina okufuna dozi kaakano kw'abo abaddayo okufuna dozi ey'okubiri wamu n'abo abaagala okufuna ensooka. Olunaku lw'eggulo amalwaliro mangi mu Kampala n'emiriraano agabadde n'eddagala erigema lumiima mawuggwe gaakakasizza nti eddagala lyagaweddeko era agamu ku malwaliro aga KCCA awabadde tewasigadde eddagala ekitongole ekya National Medical Stores kyakedde kugagabirayo dozi z'eddagala 3,000 kyokka bwazibidde nga nazo ziweddewo. Kino kireesewo okutya mu bannansi abamaze okwegemesa akayisa akasoose nga bali mu bwetaavu obwa ddoozi ey'okubiringa bwe batagifuna okufuna eyasooka babanga abaali mu byayanga emmese byerya mu kifulukwa. Embeera eno ewaliriza abakulu mu nteekateeka ey'okulwanyisa ekirwadde ekya kolona okuyita olutuulo olw'enjawulo enkya ya leero ku kitebe kya minisitule y'ebyobulamu okwongera okusala amagezi ku kizibu kino. Dr. Richard Kabanda avunaanyizibwa kusomesa abantu ku ndwadde mu minisitule y'ebyobulamu bw'atuukiriddwa ku nsonga zino agambye nti ekyeraliikiriza nti bannayuganda basalawo kikeerezo okujjumbira embeera y'okufuna obujjanjabi ekitaataaganya enteekateeka ez'okuteekerateekera ensi eno kyokka n'akakasa nti eddagala eddala lisuubirwa akadde konna. Naye
tuongera okumya abantu baffe nti tusubira okufuna eddagala eddala obutasukka wiiki ejja ya kuyambako okugema abantu baffe abana balina obwetaavu ate tukimanyi nti eddagala eryo terijja kumala bantu bayayana kufuna eddagala erikimebwa. Parliamenti erina obuyinza okukkiriza oba okugaana okwongera ku muwendo gw'aba minisita nga pulezidenti bw'aba asabye nga munnamateeka Brian Samuel Seguya bw'annyonnyola. Article 14 akawairo namba 3 kagamba nti nno baminisita bonna awamu bajja kubeera tebasukka 21 nti naye baminisita basobola okweyongerako nga paliyamenti ebakkiriza n'olw'ensonga eyo ye nga pulezidenti asobola okwongerako okuba minisita aba kabineeti ye kasita aba ng'ekiteeso ekyakiyisizza mu paliyamenti ate ne paliyamenti. Abasaabaze mu paaka za takisi ezitali zimu mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala baazisuzeemu mu kire ekikeseza olwaleero nga n'enkya y'olunaku olwaleero bakyakonkomadde olw'ebbeeyi y'ebyentambula okwekanama. Omusasi waffe Sharif Lukenge yalina ebikira ku bino. Zigenze okukoona essaawa 2 ez'enkya y'olunaku olwaleero nga baasi paaka zonna mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala zaakubyeko dda abantu nga mu bano mulimu abalina entebe, abalina ekabada, abalina emifaliso, abalina emigugu egyewandirowoozezzaako ng'akabonero akalaga nti ekibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala bakyabulidde olw'olundabe olwa COVID-19 olwakubye kkoodi. Abamu ku bantu basangiddwamu mu paaka zino nga baasuzeemu. Kaakati bano abaasuze awaka ate beegasse ku bannaabwe bagenze okutuuka mu paaka zino ezitali zimu gamba ng'esangibwa ku Bakuli, esangibwa mu bitundu eby'ekisenyi n'esangibwa mu bitundu eby'ennayiba nga zonna bagenze okubukereza enkokola ng'ate mulimu abaasuzeemu beetaaga ntambula wabula entambula nga tezirabikako. Bano bagenda Kiruhura, Mbarara, Ntungamu, Kazo, Ibanda, Isingiro, Kamwenge n'ebitundu by'eggwanga ebitali bimu. Wabula bwe twogeddeko nabo enkya y'olunaku olwaleero bagamba nti ate baasi za buseere ate nga za lubatu nnyo enkya y'olunaku olwaleero nti kubanga nnyingi zaasuze ebitundu eri gye baatutte abantu. Wabula nga ekyennyamiza nti abaana abato aba pulayimale bayitirivu nnyo mu paaka za baasi zino ekiyinza okubaleetera obulabe kubanga olunnabe mu kibuga Kampala mweruli lwejiriisa ng'ekigotta entula kulwakinana 8 akatonyeze 8 y'obujjajja. Ssaabasajja Kabaka Maasomoogi ebigambo bye byankizo gye tuli. Abantu bangi ennaku zino naddala wano mu Buganda ne mu ssaza lino ery'obuddu battiddwa mu ntiisa era kati waliwo okuwamba abantu ng'abawambi basaba ensimbi balyoke bate bwe baba bawambye. Abatemu bamanyiwa okulaalika abantu mu bitundu gye bagenda okutemula abantu nti bagenda beetegese okubawa ensimbi. Tusaasira abo bonna abafiiriddwa enganda n'emikwano gyabwe, tusaasira abo bonna abatuusiddwako ebisago ebya buli ngeri era n'abo bonna abakyali ku ndiri. Olukiiko oluddukanya liigi ababinywera ey'omupiira ogw'ebigere eya Uganda Premier League lusunsuddemu abazannyi 3 okuvuganya ku ngule ey'omuzannyi asinze okukyanga endiba mu liigi eno omwezi ogw'edda ogw'okutaano. Abazannyi abalondeddwa Evian Ssekajjuggo wa kirabu ya Wakiso Giants ono mu mipiira 5 yateebeddemu ggoolo 6. Ono avuganya n'abazannyi abalala okuli Eric Kambolo Express FC mukwano gw'abangi eyateeba ggoolo 8 mu mipiira 5 ne Steven Mukwala owa Uganda Revenue Authority yateeba goolo 4 mu mipiira 5. Mu ngeri y'emu abatendesi 3 bavuganya ku ngule ey'omutendesi asinze omwezi oguwedde nga bano ye Douglas Bamweya n'omutendesi wa Wakiso Giants nga mipiira 5 takubiddwamu. Ono avuganya ne Waswa Bosa wa Express FC mukwano gw'abangi ne Sam Simbu wa URA. Mukatundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe ezaawano. Kabaka Mutebi omubereberye yabuuza Kalali owoolugave ye gwe yayita Kasujjubbeere nti amubuulira omusango gw'abasibe gwe yawulirako abaakwatibwa ku by'okutta omwana engeri gye yandigusazeemu singa yali mwami era awo Kalali teyalwa naye n'amutegeeza.
Kalali ya gamba kabaka Mutebi omubereberye nti abasibo bonna tebalina musango wabula ng'ebyalina omusango. Kyekibbe ekyayiise omwenge olukoma olwakuba omwana n'endiga eyatomera olukoma ssaako embwa eyawunya ku ndiga ng'ebyo bye byali bisaana okwokya kubanga bye byatta omwana. Olwaleero naku z'omwezi ziri munaana omwezi ogw'omukaaga ogwa Ssebaaseka omwaka ogw'2021. Bwe lwali bwe luti mu 1998 gy'emyaka 23 egyakayita, abakyamu abaagambibwa nti bayeekera ba Allied Democratic Forces baakola obulumbaganyi ku ttendekero ly'ebyemikono ery'ekicwamba mu Kabalole ne batta abayizi abakunukkiriza mu 10. Abayeekera ba ADF abayizi bano be batta baabookera mu bisulo bisatu ku ttendekero lino lye baazinda ekironga bukya ne balwanagana n'abajaasi aba UPDF abaali bakuuma ettendekero lino. Abayeekera ne basinza abajaasi amaanyi nga kye baasookerako kwe kwokya emmotoka loole ey'ettendekero lino. Abayeekera baakuba transformer ne generator amasannyalaze ne gavaako ne balagira abayizi okufuluma mangu ebisulo bangi ne balemeramu olwo ne babiteekera omuliro ng'abayeekera bano abaali basukka mu 200 ebisulo bye baayo kya Ekahaya, Lukidi ne Balya so ng'era baakuliita n'abayizi ab'ettendekero lino abasukka mu 10. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Ab'ebyokwerinda mu nsi yonna basattuludde akabondo k'abakyamu abatawena ababadde beenyigira mu kukukusa ebiragalalagala obubbi n'okutta abantu abatalina musango okwetooloola ensi yonna nga bano babadde bakola byambyono w'obusabi akola ewaabwe. Ekiwenda kino ekimaze emyaka 3 kikoleddwa aba poliisi ya Australia n'ekitongole ky'FBI eky'Amerika ekyabambega saako poliisi y'omukago ogwa Bulaaya nga mu ngeri y'ekikesi bano bazze babega abakyamu bano mu nsi ez'enjawulo okuzisemazinga okuli Asia, Bulaaya, Amerika n'ettundutundu erya Middle East. Bambega abakugwe ennyo baayingirira ekisumuluzo eky'ekyama ekya Anomu abakyamu bano kye babadde bakozesa okutegeka ambyone nga bambega bakizudde nti abantu bangi mu nsi yonna bano be batemulidde obwemage omuli n'abanene nga beerabidde nti bulijjo ky'okola mu nzikiza kyeyoleka bukedde. Ab'ebyokwerinda bategeezezza nti bamaze okugomba obwala mu bantu 10 okuva mu nsi 18 nga bakyaliko n'abalala mu nsi mpitirivu obungi be bagenda okukwata nga be bakyamu bennyini ababadde bakozesa omukutu ogwa Anomu ng'ekisumuluzo kyabwe okutegeka ettemu ku bantu omuli n'abo abazinda ebyalo nga bali ku pikipiki ne batta abantu mu ngeri y'ekirindi. Bambega era baboye n'ebiragalalagala bano bye babadde bakukusa nga biweramu ttani 3 ssaako ensimbi enkalu eziweramu obukadde bwa $27 wamu n'ebintu ebikalu ng'ekikwekweto kino kyetabiddwamu abasirikale bambega abakugu ddala abasukka mu 9 okwetooloola ensi yonna. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyaba Safama gaagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bakinoganyizza nti ddala ssajjabbi teribulako kalungi kaalyo bakizudde nti yaddenga okulaba sineema kiyina engeri gyekikosaamu abaana n'abavubuka naye ate sineema zandiyamba omuntu okwezza obuggya mu bwongo n'okwezimba. Abayivu mu buto abaazanyisanga amayinja akawungeezi nga bagakuutaganya ne gavaamu omuliro okunoonyereza okwa luno bakoledde ku Ohio State University mu America ne balondoola abantu abawerako ne firimu wazinda ba 20. Ababangufu bagamba nti sinema na daleze zitaliimu bikolwa bya bukambwe ziyamba okuzza obwongo bw'omuntu alina kyayiseemu ekimukosezza ennyo mu bwongo gamba nga kyekuusa ku ttemu okutulugunyizibwa n'ebirala ebiringa ebyo. Kataba bamanyi abeenyigidde mu kunoonyereza kwa luno Profesa Jaledi Oti agambye nti sinema enzannyo obulungi zizikiza omwesengeko ogw'obulamu obubi omuntu bw'azaayitamu n'atandika okulaba bye yayitamu ng'ebitaaliyo mu nsi. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mu bufunze. Obunkenke bweyongedde mu babadde ba minisita olwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museven tibuhabulwa okulwawo okufulumya olukalo olwa ba minisita abajja nga bwazaakolanga ebisanja ebikadde biweddeko. Akakiiko k'abakugu mu kulwanyisa ekirwadde lumiima mawuggwa aka National Task Force n'abakulu mu minisitule y'ebyobulamu enkya leero bakedde kutuula okusalira awamu amagezi ku kizibu ky'ebbula ly'eddagala eribadde likozesebwa mu kugema ekirwadde lumiima mawuggwe mu bannansi. Abasaabaze mu paaka za taxi ezitali zimu mu Kampala baazisuzeemu mu kiro ekikesezza olwaleero nga n'enkya ya leero bangi bakyakonkomadde olw'ebbeeyi y'entambula eyeekanamye.
abebi okwerinda munsi yonna basatuludde akabondo k'abakyamu abatawe n'ababadde beenyigira mu kukusa ebiragalalagala obubbi n'okutta abantu abatalina musango omulina okukola ettemu nga bakozesa pikipiki ne bazinda ebyalo ne batta mu kirindi era nga kitegeerekese nti bano abebi okwerinda bakutta abantu bali mu bikumi na bikumi bajje mu nsi 18 naye bategeezezza nti bakyajja ne mu nsi endala eziwerako okuzuulayo abakyamu abo bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwegatyo bwegagenze tova ku radio ey'obujjajja.